abasubuzi mu rufula y'omwambize sangibe na lukolongo bakedde kutabukira bakulembeze babwe nga babalanga okweremeza mbuyinza kyokkanga omukulembeze w'eggwanga yamala dda okulagira KCCA okweddiza obutale mu Kampala beetakuluzeeko obukulembeze obadde bubaliisa akakanja. Ebintu byonna ebikolebwa mu sosayati omwo birina okubanga bitambuzibwa bamemba ate bikolebwa ku lw'obulungi lwani bwamemba. Abasuubuzi bategeezezza nti bakooye okunyuunyuntibwa bakulembeze baabwe ng'abagerekera emisolo egisusse obungi ekibaviiriddeko okufiirizibwa okususse. Kubanga bagamba bano abakulu bawaayo akasente akatono abayita nti be bannannyini ttaka naye ate singa oba tolina kyapa nsuubira okubanga tofuna. Poliisi eyitiddwa okukubirira okukakkanya abasuubuzi bano ababadde bataamye kyokka nga buteerere. Abakungu okuva mu kitongole kikesise mu ggombolola y'e Lubaga nga bakulembeddwa mu Richard Yapa akulira ebyobusuubuzi ono abasuubuzi bamuloopedde abakulembeze mu lufula eno nga bwe babadde babaliisa akakanja ssaako n'obuli bw'enguzi obususse. Ffe twalondebwa mu gwakuna 2018 era twalina ne GM nga bwakugambye nga 21 Desemba era n'eyookubiri yali eyitiddwa kubanga etambulira etambulira ku kalenda financial y'eggwanga. Abakulu okuva mu kitongole kikesise oluvannyuma bayise enjuyi zombi okuli olw'abakulembeze baabwe oluliko ssaako n'abasuubuzi era buli omu aweereddwa omukisa okutangaazawo okusika omuguwa we kuva. Mu lukuŋŋaana luno abasuubuzi bawanyisiganyiza ebisongovu ne ssentebe w'ekibiina kya Wambizi Cooperative Society na Kibinge Tebandeke era nga buli omu alangira munne obubbi. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'abasuubuzi bano beemulugunya eri abakulembeze baabwe engeri gye babapeekamu ensimbi ezibasoloozebwako era nga gye bavuddeko bafulumya entebe zonna ezaali mu ofiisi zaabwe nga baagala ofiisi zino ziggalwewo. Zubairi Luwalira ne John Bagenda, BBS Terefayina, Gambuze mu ddiiro lyo.